Buli mwaka Kyabazinga wa Busoga akulemberamu abantu be mu bikujjuko eby'okulinnya olusozi Kaguru ng'emu ku nteekateeka ey'okutumbula ebyobulambuzi mu Busoga. Ng'oggyeko okutumbula ebyobulambuzi, olusozi Kaguru lwa byafaayo eri ennono, obuwangwa n'obuvo bwa Busoga, anti kiwanuuzibwa nti abantu abasooka okusenga e Busoga okuva e Bunyoro baatuukira ku lusozi luno nga bwe baava okutalaga ebitundu eby'enjawulo ebikola Busoga eya leero. Faabo awo we baasinziira ku lusozi Eitale beegabanyamu buli omu yasobola okujja mu masaza ag'enjawulo, omwava ne badaada abaasigala e Budyope e Bugabula. Baba nga ne muva iseife ate imekuna mulondo buti baba waife Kyabazinga. Abantu okuva bule nebweya bekulumulula okwetaba mu bikujjuko bino ebimala ennaku ssatu n'entujjo ez'enjawulo omuli okulonda bannalulungi b'ebyobulambuzi mu Busoga, okwolesa ebyobuwangwa, okuyimba n'okuzina amazina ag'ekinnansi. Bwabadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe ky'obwa Kyabazinga e Bugembe mu Jinja, minisita w'ebyobulambuzi mu bwa Kyabazinga Oweekitiibwa Helen Namutumba ayanjudde ebikujjuko by'omwaka guno byagamba nti byakubeerawo okuva nga 2024 okutuuka nga 2026 omwezi guno. Omwaka guno nenda okubandulira nti tuyidako baani Kaguru Rock Climbing Challenge 2023 okuva nga 2024 mpaka nga 2026 omwezi ogw'omunaana. Oweekitiibwa Namutamba atangazza ku bintu eby'enjawulo ebigenda okubeerawo mu nnaku zino essatu. Mpande mwide mbone embooli, mwide mbone baafumbanga batya badada bayambalanga batya engaito bawunanga batya bajja mu nnimiro bayida. So waidako wa culture tourism okusoma ku byebika. Ono era akakasizza nti Kyabazinga wa Busoga William Gabula na Diope owookuna yagenda okulemberamu okulinnya olusozi luno olwa fuuti 13.6. N'omukaaga omwezi ogw'omunaana n'olunaku lwele olukulu iseife Kyabazinga lwe yasiimye okuba ng'ajja kuwalampa n'abantu be abaana be ba investors mikwano gyeife yasiimye ajja kuwalampa nabo kwa n'omukaaga. Namutamba alambuludde ku bintu eby'enkizo ebisangibwa ku lusozi luno. Omwaka guno Kyabazinga yasiimye enteekateeka zitambuzibwe bavubuka era Oweekitiibwa Namutamba ayanjudde omuyimbi Asidiki Focus ng'ambasada w'ebyobulambuzi omujja Kyabazinga gwe yasiimye okudda mu bigere bya Maro. Guno omulembe gw'abavubuka. Tuyenda okwebaza iseife Kyabazinga nti yasobola okwaidentifayinga abavubuka yatuwa obuvunaanyizibwa. Omwaka guno tuwalizimu ono tumuwaire abavubuka nye muli kubona betuli nabo. Oweekitiibwa Namutamba akunze abantu bonna abasibuka e Busoga okuvaayo bakulaakulanye ebyobulambuzi ebiri mu kitundu kino nga bateekako enkulaakulana gamba nga okuzimbako wooteri okusinga okuzizimba ebweru wa Busoga. Nja wasimba obuyumba bwa isubi 10 nzokubira essimu okukuba ebifaanani baba n'abaana balese on board mubakubira ebifaanani mbaweereze they will promote your tourism cottages that you have around the sites. Ogwange gwakuleeta basulamu ogwaime mu developing mulekere okujja okuzimba e Kampala.